Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tubalamu sisa mwina banafa wa Salamu TV. Tubaza juna jimuko zeko. Amanya zei habibu sisa mkula mprogramu ya fe na imbozi mkuruan. Yo kutu seko. Nga mstudio nga ulijo. Tulimukadwa fe sheikha pita hiu chunove. Mkuwe ranga. Atunye nyula ntulago kubi Allah subhanahu wa ta'ala. Metunye zako mkuruan ya ishtibwa. Sheikha mkuandiza. Era nkusobu ze watulaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wakaungesi kariero. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Atulaku Salamu TV, unajukira nti mluga fuguwa simba yu. Tuwata andi, tuwata tunuhile chikamu chukwata gana kurunga munga. Tuwata tunemilamu mkulu wa sato uja Kur'an ikitiwa. Nitukwata kumulamua ugumu kujo uwegwale uwa hidaya uwa uburunga mu. Ngo uburunga mu vuno, era buwati mbibotimewa. Nti uburunga mu nzo kujia, nenga tulikiria. Sibu anjulu kufu, sibu nyonyofu. Sheikh nga atulaga Kur'an yeno, obulunga mbuya jena vyo na vyo bunye nyofu. Au tukini kuweranga tutambulo na kuruwa yyo. Sheikh. Kwa kanti obulunga mkusoka. Nga bubuna. Bubuna atenga bujufu. Naam. Kudamba. Kakati ati omulamu kusemba yyo obulunga mu nga bunye nyofu urunji. Butanga avute buwetaga. Umutu kutaja ate buwetaga kuda ukosa naka nyingi. Ifana nyingi. Nti kwa neweba eyogera n'abantu eyogera nabonge yokozesa ebintu ebirabibwako nga omuntu nga byeyogera okumulungamya mu bulamu buli muntu akitegerera kaga nti inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi llayli wan nahari la ayatin lil albabi kimazima engeri omusana gye gwawukana ku kiro oba ekirengeri gye n'enjuba n'omwezi bubonero obwenkukunala kulanegamba la ayati li ulil albabi bubonero obwenkukunala eriba abalina amagezi kugamba nti omuntu obulungamu bwebe kuyita kulane gy'olungame kozesa ebintu naawe byolabako ebirikiriya ebikulaga nti waliyo Katonda akyuse embeera ebikulaga nti ate wa buyinza musukkulumu ikhtilafi sama fi llayli wan nahari kugamba nti ekimu ku byetuwangaliramu omuntu ayina amagezi byalaba amangu kubanga obudde bwabadde misana katuli mu wakiro bino byakyuse bitya bukyuka butya system etambula bwiyo tulaba system eyo ayina amagezi tosobola kulaba Ayaga, wa shamsu tajiri li mustakari laha. Njuba ina ebifumweta ambulira. Wa shamsu tajiri mustakari laha. Dharika takudiru la azizi la alim. Oho kwe kugereka. Kwe kutonda, kwe kukola. Dharika takudiru ala azizi. Ala alim. Nantare mwa. Ala alimu gate muyitirifu wakumanya. Ani oyo adabara ikhtilafi llayli wan nahari. Ani enteka teke eyo. System y'enjuba n'omwezi teyetaaga babwengula. Kyagambye nti obulungamu bwa Qur'an buwairifu. Zahir. Kugamba singa ebiseera by'eswala bino babitegekera kusawa bara bayivu bokka tulabo bwebe nti aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi llayli wa rabbi mungu kye kuganti ebisipoma eswala mbamugana mugisala wo sala ngenjube ya enetero kuvayo no sala makati yao fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun wa lahu alhamdu fis sama wa Nemu makati yao kugamba aya nziruka kuku. Fa subhanallah hina tumsun. Wahina tusbihun. Walahu alhamdu fisam. Wahina tuthirun. Kugamba nti. Kugamba. Sera bie swala. Kugamba batu wangiru kusara. Buli muntu chichimweta kisa kubera na sawa. Obana computer. Obana chide. Mbera. Kugamba. Kulagira okusinza Katonda nekulagira eswala eswala biseera byabo byebiruwa owe singo enjuba agiraba
owe kugamba obulunga mbono bu tewetaga nyukudda okuga muntu kunaza kubonaza la ayati li ulil albabi bubonero obulaga okubeerawo kwa Katonda n'obusobozi obukenkufu bwe n'obusobozi bwe nti buli kintu kyonna yakiinako naye kulaane ekuyita mangu ojje eryo obulungamu ngekulaza ebintu ebifiiri la yashuzu an hadha tewali muntu alina magezi kubanga kulaane eyogera n'abantu abalina amagezi ng'okimanyi nti amagezi kyekimu yemu ku nkizo Katonda kyeyawa omuntu okumwawula ku bitondo ebirala nolwekyo bwebwe emuyita kukozesa amagezi omuntu atakozesa kirayetu kyetuva tugamba ti amagezi ako okumanya nti madaarul hukumu ebintu byonna birina kubyetoloolera kasita gajjako ekizibu nga ibada tetuziyimiriza kubanga tokyalina magezi okuba byetoloolera kumagezi anaim nti okutuusa yebase kyokutuusa lwazukkatafunaanibwa atabuse agudde eddalu tavunaanibwa okutuusa lwakolaki lwaitereraama nti amagezi kwakwetoolozaki ibada olwekyo kyavaga nti inna fi khalqi ssamawaati wal ardi wakhtilaafi llaili wannahaari la ayati li uli l albaabi ugamba abantu abamu bayinza okweteekamu bataliimu magezi kikolebwa omuntu alimu okutegeera allah kyava atugaana ebikolwa byo okukozesa ekintu kyonna kinakyusa obwongo obwo osigale ng'otambula ngaolaba inna hadainahu sabiila mazima omuntu twa hidaya nti mbulungamu inna hadainahu sabiila omuntu twamulagirira ekkubo omwana atambulirawensi imma shakiran wa imma kafura anatambula nga asinza Katonda nga amwebaza ku byengera bye au kafura oba anatambula nga kiwagi ngaakola byayagala yerabidde bya Allah so ngate nakugamba ti omuntu ono okubeera omuntu ono ate okubeera nga alina hidaya alina okulungamizibwa ne mu mulamu bwaffe obwa bulijjo bw'osanga nga abadde stop ate togenda no parking obulungamu ne mu bulamu bwaffe nolwekyo obulungamu bwa Qurani bweyolefu nnyo nga bukozesa buli muntu byalina okukolaki byategeera amangu tebyetaga kuddawo kukozesa nti owange ekiseera kyeswalawo womutukubire gundi esimutulaba ekiseera seeka kugamba ndi singa tutambuza nga tutambuliza ebintu byaffe ku bulungamu bwa Qur'an Allah bwatulagira tewali wadde buzibu omusajja ayinza okubeera nga wa traffic ye mu kifo ky'okuyimirira awantu aweyolese yeekweka mukanaakani ati mu koona n'omala okuzza omusango n'agamba nti ate nkukutte ebya Allah bibakkiriya obulungamu bwa Qur'an naye obw'abantu bwa bwezigoolo kubanga bamuwa n'ekyambalo ekyeru alabike mangu nti waliwo alagirira naye kakati ate bwagenda mukola nemotoka ne bagiteeka mukasiko nabo nebekwekamulimu obwezigoolo naye obulungamu buno obwaffe obwa Qurani obulungamu Katonda bwayagala abantu batambulireko si bukusike yaga nti oliyaga nti ebyo byemusomesa ate kakati byabawalimu byabaulamaa kakati Qurani yakka abantu olw'emiramu gino esatu omulamu ogwo gutwasookerako okulungamya abantu obulungamu bwa Qurani bwo bona abantu bonna ate bujjuvu ate bweyolefu mu bweyolefu kino kituliko kakati nti tebwawula ate gwegundi oli muivu nnyo gwegundi nedda abantu bonna tubanyonnyola ku levo y'emu nti obulungamu buno bukuyito jye osinze Katonda omu kati ku magezi wali ulaika kal an'am nti abantu bamala okugaana okukozesa yaga balina emitima naye tebeegasa najo okutegeera bitegeetegeera balina amagezi naye tebeegasa najo lwaki okumanya obulungamu buno obweyolefu nti omuntu eyaweebwa amagezi Katonda n'atonda Adamu ne Hawa nga babeera babiri ne bazaala era aya ziga twagamba luli obulungamu bugamba inna khalaknakum min dhakarin wa untha
kugamba nti twaba okubatonda okubassa mu nsi twabatonda nga tubajja wakati w'omusajja n'omukazi era endagiriro eyo era naye eri wadhe nti ayagala okuwasa akola atya empagi z'okuwasa kubeera wawasa n'awasibwa kubeerawo omuju kubeerawo agaba n'abajulizi babiri ne statement kakati ebisatu ebijjula ng'abantu bafumbirigano naye kakati omuntu ava ku sisitimu eyo wakati w'omusajja n'omukazi naga nti kakati kakati nti ate basajja bagali ne basajja bannaabwe wakazi ng'ava ku bulumu naye nga bweyolefu nga nekyakola alaba kyabuseekati olaabava abatakozesa abalina emitima naye tebagikozesa kumanyibwa biteekwa kumanyibwa balina amagezi naye amagezi ago tebagakozesa bagasuulabali kubanga ulaihaka an'am katona gati basemberera okufaananako ng'ebisolo naga bal hum adallu naye bano ate kubanga ebisolo byo tebirina madaalu ya magezi tebirina byokutegeera allah yabikuma tebirina stop go lindako yingira toyingira kyoba ekisanga we kyetambulira kisanga ekikola kakati omuntu bwagaana okutambulira ku bulungamu buno ulaikaka al'an'am bafaananga ebisolo naye nanga bal hum adallu kubanga byebisolo ate bisigazaayo akebisolo akebisolo kumakya obunyonyi bwonna butenda bukeera kutendereza eseggwanga zonna zikeera kutendereza wa in min shaiin tewali kintu kyonna ila yusabbihu yusabbihu bihamdi rabbi nti tewali kintu kyonna okujjako nga kitendereza mukama katondawo walaki la tafkahuna tasbihanayenga omusingi gwokukola kigwokutendereza kakati gwomuntu biri byo bisigalayo nga bitendereza ku levo yabyo bwe bituuka byokuwasaŋŋanya seggwanga enoonya nseera ennume enoonya nyana kakati omuntu wawulira bal hum adallu bwe basinga obubi okusinga ebisolo kwe kuva ku sisitimu eyo nti bano abalina amagezi ate bavudde ne ku kisolo kyo kitakola kyaga nti balina emitima tebagikozesa balina amagezi tebagakozesa balina amaaso nayekuva ku bulungamu bulungamu ki inna hadainahu sabiira mazima todagati omuntu twamuteerawo wuduhu hidaaya obulungamu okuviira ddala ku bannabbi abaasooka okuyita mu bisanja by'obwannabbi ebizze biyitawo okuyita mu bannabbi ab'enjawulo okuyita mu bitabo eby'enjawulo byonna nga bijja hadainahu sabiira nga biruŋŋamya omuntu kuba kiri anaayitamu okuwangaalira mu nsi nga muntu so sikuwangalira mu nsi ng'avudde mu buntu afuse ensolo gwana kakati bwagamba ate kakati ate omuntu yagenze ku kisolo kakati kwolaba nti inna hadainahu nolwekyo obulungamu bwa Qurani bweyolefu bukutandiki obulungamu mu bintu bingi naye ekyo si kyetwazze okunyonyola engeri waba twazze okunyonyola kyetwagala okunyonyola kyobulungamu buno obwa Qurani bwirabikira mu bintu bingi Qurani okutegeera amakulu gaayo oba kutegeera engeri gyeyanjulamu obulungamu tubali twogera ku bunyonyofu waliwo ebintu mu Qurani nga byo olusoma ng'otegeera kugamba tebyetaaga kuddaawo nga olusoma obusomi ng'otegeera tebyetaaga kunnyonnyola kwamanaye waliwo ate makulu mu Qurani nga waliwo ago agasokola okutegeera naye waliwo n'amakulu amalala agagoberera waliwo gano nga gw'osoma go ogategeerawo waliwo amakulu amalala go nga gagoberera bugoberezi gali nolwekyo gano agasooka ameyolefu obulungi abantu fenna tugategeera kyekimu naye gano agagoberera gali original kwegamba amakulu gali agagenderwamuagasooka ngabawalimu abantu bayinza okugawukana buli omuntu agategeera bwe tewaba mutawaana naye kyetwagala okugamba nti obulungamu bweyolefu naye obweyolefu obutegeeza nti mulimu obweyolefu aslan
Tewo kubuza. Aha. Niyo wali wate ebikusike ebijibwayo abantu abamu ne babitegeera abantu abamu ne batabitegeera. Tutandike n'omuteeka guno ogusooka nga tutunula sura tul Fatiha. Tugamba nti bismillah. Katonda okutandika essuula eno al Fatiha. Essuula eggulawo antuli kubulunga mbwa Qur'an yeah. Embozi mu Qur'an embozi mu Qur'an yaggulawo naki na bismillah kitegeeza nti buli lw'oba ng'ogenda buli lw'oba ogenda ku kigambo ekinene buli lw'oba ogenda ku kigambo ekyamakulu ekiina omuzinzi kitandika na bismillah linnya lya Allah bismillah kugamba kakati nabi kwe kugamba nti kullu amrin dhibal muli mulimu gwonna gwina ki ogw'omuzinzi ogw'amakulu gutandika na bismillah naye tukijjawa bismillah Qur'an etandika etandika na bismillah esuule eggulawo esuule eggulawo Qur'an esuula yetwagamba umul kitab ensibuko ya Qur'an kubanga mu bufunze Qur'an nfunze musatul Fatiha naam obulungamu bwa Qur'an bonna bufunze musatul Fatiha nayo okugitandika ne bismillah kitegeeza nti buli mu kintu kyonna mu bisigadde tuyina kutandika kwogera ku linnya lya Allah bismillah tyovola mu Luwalabu kubanga bismillah jari wa majruru mutaalliku bifi'lin kwegamba nti bismillah kulwerinnya lya Katonda tekiwa makulu kujanga bismillah abutadiu bismillah akulu bismillah anamu kugamba nti nga ngendo okwebaka erinnya lya Allah tandika n'okugera ku linnya lya Allah nga ngendo okulya kyovala banti ajjalu majuru oyo bwa takdiruhu am yo ebuna kibuna yegwe kisinzira kukyogenda kukola bismillah kwebaka bismillah kulia kutandika kutambula bismillah wanunga tutandika bismillah kugamba nti Katonda okutandika emboozi ya Qur'ani ne bismillah kirulaga nti buli mulimu gwonna ogw'omuzinzi ogw'amakulu kutandika ne bismillah gemakulu agali emabega w'amakulu gano getulaba nti si buli muntu anategeera nti ekyo buli muntu akiraba ekyo buli muntu akiraba mangu gulwaki essuula esooka eggulawo katonda yagitandika bismillah amakulu meyolefu nti kaatandisa bismillah atuyigiriza nti buli mulimu gwonna ogubeera nakani gutea okutandika nakwogera ku linnya lya Katonda bw'ogenda ku linnya muti bismillah bw'ogenda kuvuga motoka bismillah kwagamba ekyo kye fena tukitegeera kyangu kyakutegeera gundi bali asimbula eryato lye bismillah majiraha wa musaha nolwekyo kakati ate bw'ova ku bismillah okutandika nojja ku bismillah arrahman arrahim bismillah arrahman arrahim lwaki tutandika n'okwogera ku linnya lya Katonda abanyoba abantu abamu kintu kibatabula ismul jalala baga nti linnya atesimanankani ate ugamba Katonda nga baga nti liyo Allah tebitawanya Allah mu Luwalabu ale mu Luganda tayinza kubeera Allah ne mu Lusinga tayinza kubeera Allah ne mu Bangladesh tayinza kubeera Allah asigala mu mutonzi weri zikiri kalenge bakwogera Katonda kalenge Katonda nolwekyo ebyo bitawanya abantu abamu nti ogera Allah yekka bwayogera kiri obanga avudde ku mulamwa waliwo ne ka message ge obanga akuweerezaako zaakuweza ndoze naga ti nkano kajja kutabula abantu bange oliwo nga togamba nga nti God gamba nti Allah ekyokyosaagala kibinkeramu wabula njagala kunyonyola nti okutenda Katonda okukozesa ebitende ebibiri sifatayini arrahman arrahim
nti musasizi ate wakisa chingi nolecho chovokola chi chovabo ni mwigo na gwotandika okutandika ngokola chi ngomwogerako mwogerako olokuba ine bitendo bine bikuru bibiri ocho busasizi obuna no busasizi obuyaude kakati era mu al-Fatiha mu suwe na al-Fatiha kutegera munti okunonya okutasibwa oba okujunibwa oba okuyambibwa al-isti'ana kusana kunonyezebwa minar rahmanir rahim kusoka kutoka kunonyezebwa omusasizi owekisa ekingi baba malo kuganti omusasizi omusasi owekisa ekingi kati obo yagalo obuyambi era ogenda wuyo olagawa wa wakisa kingi kubanga ajja kulowoozaako ekyo obulungamu obwo siwali muntu gubuyinza kubula kunti omuntu atendebwa n'ekisa ekingi gwe kakati ku kyalo nga muvuddeko ebizibu mugenda watagaba era muno okudduka ndi gundi oyo musajja affe gundi yajjo tuyamba banange tufiiriddwa wano ku mirimu akasero naye moroka enetwala omuntu obutanejja etaga empalo amatira mugendeke wa habibutawaana nolwekyo mbozi etuyigiriza obulunga bwakkala tuyigiriza kyokunoonya okuyambibwa okwanamaddala n'okwe okujunibwa nokinaki minar rahmani arrahim ekyo tukijjamu ki kubanga katonda bwe yali atandika suratul fatiha yaddira ebitendo bino ebisikiriza nabidwafa kuki kulinnya lye bisimillahi arrahmani arrahim era nga tukyali mu suratul fatiha eno بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله okutendebwa okujuvu tuchogera makuru mangi nenda kitugende nti okutenda okutendebwa asembayo atendebwa nebitendo bijuvu kuba kuna atendebwa nebitendo bikende kwa katonda alhamdu lillahi naye lwaki alhamdu okutenda okujuva okwo lillahi kwa katonda lwaki kubanga alina ebitendo bino bisatu alina ebintu bisatu alhamdu lillahi rabbil alamin kyava atendebwa n'ebitendo ebijuvu kubanga alina ki ye mulabirizi ye mutonzi ye mugabirizi webitonde byonna kakati ate nabeera ensi yonna yagirabirira ate ddayo ku rahmatuhu wasi'a okusaasirakwe okunja ennyo kakati nabeerayo n'ekitende ekirala okubeera nga yagenda okubeera n'obufuzi obwenkomeredde kunaku lwenkomerero ebyo bisatu alhamdu mukifo wetwogera ku alhamdulillahi kyokutendebwa kwa katonda waliwo ensonga kubanga rabbil alamin yalabira ebitonde byonna ye mugabirizi wabyo yakolaki arrahman rrahim ayina okusaasira okukolaki alhamdulillahi rabbil alamin arrahman rrahim owekisa ekinga ennyo atenderezebwa olw'ebyo kubanga kakati mpawabirina kakati ate najabira ni maliki yaumiddin kubanga tutambula ku buno obulamu buno atuduka tugenda ku buli obwenkomerero n'olwekyo ebitende ebyo bisatu okubeera nga ye mufuzi owenkomeredde obunaku liwe kubanga obulamu buno mule tugenda kumalira ku ki kulunaku olwenkomerero n'olwekyo ebyo ebitendo ebisatu byogeddwako arububiya okulabirira ne rahma nokusaasira ne muluku yaumiddin byogeddwako athna alhamdi mukutendereza nolwekyo tutendereza katonda
olwebi ebisatu. Nga tukyali mu Al-Fatiha muno. Nga tunagenda mu Al-Fatiha kweyongerayo Sheikh, tugenda kumula mu katono nnyo, tujja kuda tugana tovaawo, sigana fe tukomawo. Kyo mukumula kwa nafa tulaba tukyagenda maaso ne programu yaffe eno. Mbozi mu Qur'an ekitiibwa, tuyina Sheikh Abdahiyu Kinobe, nga tunyula Qur'ani nga bwino obulungamu ate obulungamu bweyolefu. Era bwatyo atulaga biki ebiri mu Suratul Fatiha, esuula eno esookera ddala mu Qur'an ekitiibwa ng'etandika, na biki ebirimu era obunyonyofu bwamu bufaanana butya. Sheikh wadde okyatunyonyola. Nsiraba okujjukiza nti olw'okuba eno yesuula eggulawo Qur'ani, olw'okuba yesuula gye tugamba nti yensibuko obulungamu, twogera kuba twogera ku hidaaya, tuddemu tujjukize, twagamba Qur'ani yassibwa ng'eyina emiramu esatu. Emiramu esatu, omulamu ogusooka hidaaya, hidaaya. Omulamu ogwokubiri okakasa obubaka bwa nnabbi. Omulamu ogwokusatu ibada, kutujisoma tunaempeera kati kyali ku hidaaya. Nga tumaliza hidaaya, obulungamu okulungamya, tukujje ebifaananyi byakwo nti obulungamu buno bweyolefu, tubujje mu ssuula esooka. Ng'essuula eno ate ye samare okugamba obulungamu bwonna Qur'an yonna yabufundiza muno. Nolwekyo tunayogerako emboozi zonna ze tunajja okwogerako ziva mu bintu bino, ensibuka ejja kuvaawo. Tunayogera ku lunaku lw'enkomerero bukoneddwako wano, tunayogera ku kutendereza Katonda bukoneddwako wano, tunayogera ku arububiya kugamba Katonda okubeera nga ye mulabirizi w'ebitonde, Katonda okubeera byonna ensibuko yaabyo eri wano. Nolwekyo obulungamu bwe twogerako nti bweyolefu, tusoose kubulagira obweyolefu bwabwo n'okubeera nti buli kiriya mu ssuula esooka omuntu we gye yali badde ayitako. Ndowooza egyo gyekimu ku ekyekimu ku nsonga lwaki yafuulibwa nga mu swala tugisoma rukunu min arkani swala kubanga mpaji nti bwo tewali wo swala yonna, tewali eswala tebeera ntuufu nga tosomye Al-Fatiha eno. Nolwekyo kirungi nnyo naye ate ffe ku programu yaffe mukubulungamu n'emboozi ya Qur'ani kitulaga bulungi nti emboozi mu Qur'ani yaggulwawo ne Suratul Fatiha. Suratul Fatiha ng'erimu obulungamu, obulungamu obwo nga busooka kweyolekera mwene ssuula enfunze ate. Nolwekyo wali badde ogamba nti tunabusanga eri, naye wano wennyini wetandikira nga tukyali Suratul Fatiha era mulimu engeri gye tutegeera tawhidi, kwawula Allah, okwawula Katonda, okumanya Katonda n'okumwawula, kubanga tawhidi rububiya wa tawhidi uluhiya. Kugamba nti tukiriruddawa iyaka na'budu wa iyaka nasta'inu. Iyaka na'budu kugamba nti bwamala okubeera nga Rahman Rahim wamala okubeera rabbulalamina rabbulalamina omulabirizi omulezi omugabirizi webitonde byonna ate nabeera nga musaasizi nnyo kakati ayagala okunoonya obuyambi naki abunoonyewa era ayagala okusinza kuba okusinza kitegeeza nduzira kiri ekyo kirikirya mu Luganda okusinza ani gwe tusinza tumusinza ensonga lwaki tumusinza lwaki oteko okubeera na n'ensonga lwaki oyo gwe lwaki osinza ssabo ngo obulabu buzi lwaki osinza ndigana mbuzi obulabu buzi toyina nsonga kati gwogamba nti bajjajja bali musawuno bebagera nti ebintu ebyo gwobitandika gwolizimba ate asulan era baalyoka hene balituuma erinnyi ddala nti empewo kubanga asula la asula lahu tebiina hakiika mpewo zize biri awo bintu byakubuza nyina ku magezi g'abantu kubanga nze njagala ngende mu ssabo nimusitaidi okugenda mu ssabo osinkane ku ngettaala zaaka ntuule wali nzigemu n'engatto nga ffe tudde wano bajjajja nga boogerera wali mu kasonda bazzukulu bange muze nga ttaala zaaka nandaba naye kuba abasinga okugenda musabe bajjo ate olutuukayo ate mutandika vaako ahe n'owulira akukuba emiggo
Sebaba. Yagala msiwano njeru kagamba. Muzikiza. Mtu muna kita inza kunsa njira kumu sinze. Si, wana mchizi ya kugawa mtu azanyila kumagesi gawa mtu mune. Amsi, nono chyo, wachitu sinza katondomu. Kuwanga. Kuwanga. Rabbul Alamin. Jirabi levi tuende vyo na. Ye nanyini njuba no mwezi. Waluwa iso kwa da. Waluwa iso ganti kakati zo mwezi zangu fuga. Mateli. I'm strong anonya munonye. Siya soko gena kumwezi. Hey. Ne njuku njuba. Hey. Anonya nonye nao kole bizungrisi na kata alama hu. Shari ruku. Alama hu. Kutika tuwale alama hu maala miya alamu. Ya. Kutika tuse msotu Rahman. Alama al-insana maala miya alamu. Namu igirizo kula mazi, namu igirizo kula miara, natu igirizo kula masanyarazi, natu igiriza, natu igiriza. Kati ona higa mwisi okula anonya njuba. Ila Allah baga amba wakindi fanfudhu, ila bisutuan. Nga yeye njini yaba wade ki? Aba kiriza. Yaba wade clearance. Clearance, ya. Norecho, gulwacha ato sinza njuba. Ate, njuba evao. Kakari, ati omu sinza te kukubanga ya ino kujizo kwenye kumere de kufe. Kwa unjua wevira uburabu wani ya nawele wati hindi. Mwezi. Ibrahim chiafa gamba. Ujukira, watilika hujatuna. Okunyonyora kwa foko. Watilika hujatuna. Atainaha Ibrahim. Allahu alam, sijukira aya wwe gamba. Memori ne kurane. Na gamanti edu kukufo ufi. Naamu. Emporo tulizo. Rina, emporo tulizo wangu osibie. Eki intu nusaka emporo tulizo. Osikabu siwoti. Ndiyo jila kukwati nekulani wetu dugamu. Kakati, mbade ngamanti, watali kahojatu na katunda gamba. Ibrahimu oluvanyuma ruo kwefura anonya katonda we. Ngayagala kulisoninga abantu be nti okusinza ebivaawo nga bwe bibulawo tekiina makulu ye agenda n'abagamba nti bannange nalabye emmunyeenye bwe zaavaawo n'agamba nti bufalama janna alaihi llailu nalaba omwezi n'agamba falama na kubona kati atono akubaru njuba wajahatu wajihia oluvanyuma lwokuba rezoningira nokuba okubakolera stirab exhibition ya makuru olifutika hujjatuna katonda yayo jo haruka kati argument yeyo Ibrahimu okwole sabwatyo fetwa Ibrahim. Kati yambe bana abalokutegeera ati ntiba akatonda abavaawo embuzi gweje wazurawo mwekuze kirefunge fuke kumawaka. Na kugamba nti asulu hadhihi tawaghitu. Ebi ebisinziwe tali katonda. Ebimu mu bajjajja fesi byali bibi. Wabula abagenanga baddawo abatabitegeera ezanyira ku magezi g'abantu kituvuga uso okubazza ku mulamwa nti basijja omukulu yabeeranga n'embuzi mu kisibo nga singa kyasa musajja munne oba abagenyi oba abako afunda ekyokusala n'abaabone balya bwendi bakati embuzi ekumawaka ne seggwanga omusajja akyaza asajja munne seggwanga olwokubati omuntu najjanga enkoko zizanyawo nga basakola ebinyoobwa bagoba enkoko Nagama naba matafari, haba suri yegwe waba broker. Broker zo, obwe, oziraba, jizibu. Nyo. Kuba, eneyemu, jizijemu. Kuba, obasa kati basi nga zuku mamu salamu. Ya. Kuba, neba mara, neba zimba tanuru. Adeba, bajisambira budongo. Budongo, no kupanga. Ate neba teka mu, emiliyango, mumu na gende. Inku. Ate basura yo, haba kuba broker, mwezo, mwana baba miezi. Ate kati, Olumba babu tamaina kupanga. Ya, abaye tamaina bayame kupanga. Baka kensa babinyo kupanga, lakini kupanga bulungi. Kakati, neba kumaumu omuliro. Kakati nga basuze weru. Neba teka wechi, ntunga sichibi. Ya. Nunga mtu wasule weru wa sara ya mkoko. Na ajiliano, nunga mtu wasuze wano kujilaka, neba ganti.
Muraisala tanuru. Muraisala. Kati abadirira. Aba faku nsinza. Ba abata manye mwana mwa kusinza. Tu sinza aina ibisanyizo yo kusinzibwa. Ngai Katonda. Aha. Kakati mwenyefu wa Kurani. Muli munti iyaka na abudu wa iyaka nastainu. Kwa gamanti. Gwetu sinza. Olwo kuba gwera bula alamina. Gwora bila. Gwora bila. Olufanyimu kakasa. Mwetuma lo kukwiko kena zinga nti gwora bilida. Mpozi kujaka baba bula nebagamba nti nyangi eno. Kwa balubale. Kwa jiteka o. Gwora bilida. Kakamba. Omuntu wabula abula nyo. Kino. Nashuwe. Chofoka. Mwetuna kitu. Aganti nzendi no muntu. Mbera nzibu nyo. Mukola mutonda na sinza bilala. Mugabirira nebaza bilala. Nolicho mtu ade eri. Iyaka na abudu. Bwewe ka na khusul ibada. Bwewe ka gotu wa ulidoku sinza. Wa iyaka na stain. Era bwewe ka gwe tuwa. Kupa na khusuka. Chitikeza iyaka. Okule mbeza. Iyaka okule mbeza mulimi oluwalabu chayi bade nti tusinza gwe ne okule mbeza nti gwe weka mne mbuluga na chifayo ulonji gwe weka chitengza nti temulala si malaika si nabi si mwalimu si shekhe tusinza gwe weka okusinza no alistiana oganti ani anatutasa mchizigo chifanda kwa kiti. Kufola okusinzo kwa fe. Kukazinyo. Na hitu ula vuzi. Chimucheyanga muno. Tuwanike mikono wa Mungu. Tuwanike wa Mungu. Nitusaba. Kanunda Allah mazale. Kuga tututoni nyeza ze. Nkuba. Nkuba nga nungi. Nkuba. Ne. Tubula bubuzi. Na henga fe. Oburunga mubwa Kurani. Buna weyolifu. Weyolifu. Atika kanunda tuleze mwisebi yungi nyo. Nti. Yatambuza ebire. Katonda yatambuza ebire. Afikal. Hebi jude bizito. Ugaru kubile manga bidu gafu yunangu. Ngetonya. Etonya. Norecho. Ebire nebi mumbozi ya Kurani. Nga obulunga mwobunga. Bweyo lifuna wapaku gamanti. Yatambuza ebire. Afikal ebizito. Bukina kufuna buti ngubile. Yola wangu chamunuga. Yini. Kukuba. Yota njako yita. Kevu decide yao. Bwaya gani. Mubuza wani kumukono nti eawa no. Hevawa. Tevawa jaya nitejia kutonya. Norwecho. Obulunga mbwa Kurani. Mubi intu ebili abika kwa mtu. Ebili mbuna mbwa mtu. Bwaya kudida mbimera. Bwaya kudida mbimera. Agama nti fetu wateka wu ebimera. Swinuanu wakairi swinuanu. Ebi kulida komiti. Neza bibu. Ebilanda. Wa mutalifu anuanu wa amabala gebi balebio. Gawu kana. Mawukamu. Mawukamu. Nempoma yebio. Njawukamu. Na yate etaka na mazi. Katunda kwa abimeza. Bebimu. Ebi nabio. Katunda babaku akungamia engeri joina okumanyamu Katonda. Ebi nabio bikula gaburu unji. Nti Katonda. Waliyo. Katonda obuyinza kugane kutuba tukwito kujjo kulunga malitu ne tukulunga miyaka tukwisi kulane kulunga miyaka ngikusa kuifana nyebyo biba wagwe etaka lyerimu amazi gegamu ne ivambya njabulo guno mumwanyi kugenda wagune kubalya waguru entende nazo zigenda waguru naye enzabibu rumonde byo biranda bulanzi chokabye nabisimbiddwa kutaka etaka lyerimu lyerimu. O amabala gaukana kiragala nani kugabya ukana ni munkula yabiyaukana no kuoma kwabyo kwaukana rumonde ne muwogo ne babimye kundaka niye otakaye wamu kasoli na kugama nti obulunga munga eita mbintu obulunga mwa Kurani buyita mbintu omuntu byangunyo byakola ki bya kutegera ne lwa kuba aye yijo asimye gano urul bible kawoka. Aha, inna fi dhalika la ayati li ulil albab.
mubifana webi chubi nebitu kwa kutugera kwa mwabantu wabaina magezi bajamu obubonero obubonero ebi ubi bakoze sango obubonero abata jemu wa kuta magezi gina agasi wali wabali ulai kala anaamu tuwa abo gade kutuwa gamenti lahum kulubun baina imitima la yafkahuna biha tebate gira tebate yambi sana juu tebate yamba baina magezi tegaba yamba baina maso ulai kala anaamu abonno mukitiki abantu bo balinga bisoro naye ona kati bali hum adallu bobe bakolachi basinga nawo babura babura kasitaba gano koze saga magezi kyofula omuntu atekwa kubera na magezi amagezi kasita gazibike otwagambye ne sharia temusta ko chintu kubanga amagezi tachi agalina kizibunga temadar ogamba katonda kweyetoreza obulamu buno bwonna n'ebintu byonna byonna amagezi n'olwekyo kyavaateeka mateeka mu mboozi mune ya Qur'an kyavaateeka mateeka agatakkiriza innamal khamru wal maisir wal aslam wa rijsun ekintu ekiyitibwa mwenge kale kati sikangambe ekintu ekitataganya obwongo bw'omuntu rijsun kyenyalwa kubanga chikutu mugambye enti omwenge gwa fenegisi ekyenyinyalwa kubanga chikutu ku nsonge nkuru na bakiriza alamu yo nensio nakati ekaba njaga dala ensio na ekaba njaga oyizero gamanti obense tulemeredde kubanga botambula kwa nnaka nti omwala wemya kumbi bamusobezza ko ne bamusula wali mkalanga basitula bati omwana wa miyeze munaka ni bamukomeza omukazi yamubende bamusobezza ko kirindi ne bamutta omese Nade njogaya n'omusirikale ku weekend. Nga omusirikale nade polisi empiji. Nimugamba ne mama. Ensinga eringeri security gye mubugerako. Ngeganye. Ebetaga nti mwaleka abaana bammwe. Kugaya kizeri society. Nti abantu abaana mbalese ku kyawe ne balima enjaga. Kakati enjaga. Polisi yayinza kugenda. Mu lusuku ekumeyo. Ne mu kibali gye balima enjaga ekumeyo. Nawa bana benkana uwa dala tesobola nacho akas ompira baguzeno wafe kubanga fetu liku ground gwa mwe kiri okwakao sakakati fate mboze kulani fetu gamba nchi choka ndia gamba da innamal khamr mazima atiye rigatta umwenge nezara betting abantu okwekunganyiza mu buli katauni bayo popular ne babingana buli city atene ebanywa nenjaga ne bali na mayirungi kubanga byonna bifaanagana mu bubi kakati ebyo rijisun kyenyinyalwa fajranibu kakati katonda yabitukwaki yabitunyonyola embozi n'olwekyo nti obulungamu mu Qur'an buli kiriya tebyayinzaga nti nzo zikino zikitegeera ati ensi yonna ekaba ekyo bantu batta nawe obulungamu mu Qur'an bweyolefu habibu nga tugenda okumaliza oba tusigazizayo eddakiika meka ng'emubiri emubiri kakati tuwegeze tugenda tugenze tukonda nga tumaliza surat al-fatiha tumaliza Qur'an ya Allah tumwesinza olwe bitendo byebikuru ndi Allah subhanahu wa ta'ala yinanyi kula bila bitonde byonna ihdinas surata al-mustaqima ihdinas surata al-mustaqima butumala okumanya enkizo byaina byachi yirago tusaba yake fatumgaba ihdinas surata al-mustaqima tulunga mimkule gorokofu wachi kubanga kube gorokofu asma amani na kitu singo kwagala munsi muno okutambulira kubi kubirufu kubinyonyofu kubitufu nole kichefu gamba ehdina sirata almustaqim obunyonyofu obulunga mu Qur'an bugendera okufulaga ekubo egorokofu sirata alladhina an'amta alayhim tugamba ekubo lyabo bewabe byengera bewagabira edda bannabbi abasookawo ne batambula bulungi n'ababagoberera kiba kitegeeza n'abagoberera abagoberera nabbi ono ow'enkomerero mu kisanja kye kino nga bamanyi nti ebisanja byali byaggwako surat alladhina an'amta alayhim ghayri maghdubi alayhim wala ddaalin obwo obulungamu butegeerwa mangu mu surat alfatiha nga bwe tubadde twogera tubadde tukuba ebifaananyi nti obulungamu bwa Qur'an bulikiriya bunyonyofu olusoma
ng'otegeera nga ne reasoning gy'ogiraba nti tukola kino lwakino olwakino lwakino tubaye tubadde mu suratul Fatiha efunza emboozi ya Qur'an yonna ng'ate efunza n'obulungamu n'obulungamu otuba tulaga engeri gye bulimu gye buli obunyonyofu mu pulogulaamu eri eneddako inshaallah tujja kulaga nti ate mu mboozi ya Qur'an oba mu hidaya mulimu amakulu agagoberera ago gabadde gayimirirawo kugamba no buli omwagalaba aha bismillah twache tatika bismillah kubanga arrahman arrahim lwaki tusi ono gotusaba kubanga rabbul alamin kugamba twetu nyonyola ebimiriddewo nga norwecho mu programu eriddako nyonyola ekiri emabega wa makulu amakulu agagoberera obugoberezi bino fenna tubitegeera bulungi byanyi naye amakulu agagoberera abamu bayinza okugategeera abamu bayinza okugaawukanamu tukuyanza mukadde waffe chapter hnobe tuyanza banaffe baddeyo nga bali mu byuma okubeera nti basindika amaloboozi n'ebifaananyi kubeera nga ebibatuukako mu abali eyo ate namukubeera nga mutulaba temujjangaoko amanyaze habibu semakula tukata salaamu alaikum warahma